Fifi nga kalowoozo ka leero kagamba nti abakyala twekera wansi obusungu nga bambi baadde batunyiizizaamu. Tulina okuyiga engeri y'okuggyako stress. Omwami bw'aba akunyiizizza tonyiiga kumala mwezi, kumala mwaka, kitwalirize kubanga buli maka galimu ebinyiizo byamu, galimu ebizibu byamu, si gago gokka. Noolwekyo bwe kiba kibaddewo kitwale siriimu. Yiga engeri y'okuggyako stress. Okitegeera? Zinamu, teekako music wuliriza. Tosigira mwami busungu bw'otyo naawe. Oyo mwami wo aba akunyiizizzaamu kaawo okimira weggyeko stress. Zinamu, kola exercise. Okitegeera? Osobola n'okuzina obuzini just. Twagamba tulina okuyiga okukola twerking. Twalamu kawakadde okolemu twerking instead y'okunyiigira omwami. Omwami agenda okudda ng'ate, okitegeera? Naye toddaawo ng'osiba obusungu, osibye omwami busungu. Okitegeera? Twagamba tulina okuyiga obutwerking. Obwo obudde bw'obunyiigiramu omusajja okolemu ebyo ebikusanyusa. Omwami toyiga busungu. Osobola okukiyiga omukwano geetagamu ebisoko okubeera ogesaba just kuba omuyiiya n'okulaba nti omwami asiima sikamuwa ebirungi muteekemu ebisoko mba nsinza abalogo. Tihani mwatanka nnyo kyenva muyiiyiza ebirungi nange kinateekawo amakulu tino mwagala nnyo. Somanyi yanzigya ewaffe kikyandaga nti ayagala nnyo mmukuume nti ebirungi munange mbyettika kati njagala mmulage omukwano gwa buli kimu ky'asaba munnaakireeta. Yeah, dog.